Yo, wabadiru na kuruwa kubiri. Wakati uwe sawa kumi na bili, wakati sawa mkage zemi sana, okutuka kusawa kumi ezaka ungezi. Wabadiru meetingi mu refugee camp Entebbe. Ngabaji suramu manyi, musuramu yoseri, tiba habula ne mukazi we. Era meeting eno, yabademo ebintu bino wa manga. Nenge ebintu bino yabademo bia unisa. Kati musoke mumpulize bulungi nyo. Mumpulize. Esa wayona bwemula bako media nga Muhoozi laga atandise okukola tweet ezivuma kitaawe oba ezivumaganya bijimu ya kitaawe, making a sure don't share, don't comment. Ekyadde mu meeting eno bagenda tandika okuba nti balaga Muhoozi nti avumirira kitaawe ebikolwa bye oba okuwakanya kitaawe byakola. Kino TV, radio, na mambo political analysis haba ena bagina tani kwa chupromoting nga na uwa politicizing nga evi kuna biya Museveni obane security organism Uganda, security organism Uganda mwumonta linge chintu chino mwumgena tani kakula Muhoozi nga akula tweet ezivu mida chitawe bikuru wabye nuba okwe okufu mida bikuru ya chitawe na yenga wa political analysis haba ena bagina tani kwa promoting nge chintu chino so mwuri nga omvuku kono against his father. Here is the reason as to why. Nga, boyakola ekintu kyokusindika tweet na avuma abanda Kenya dasoro bwa ambamu wichi emu Nairobi. Nga, kitai ya mugamba achikole. Katichaba korela. Nchidamu. Tweet kanyerupama jiyakola. Ngegama anti bagenda kuwa mba Nairobi within 1 week. Yali kitai ya mugamba jikola. Neba korela kuruji ya kuata midi okumaru mwezi muna ambane Kenya jituwa jamu. At the same meeting ya wakademu. Neba gamba, to collect the same strategy. Muhoozi atani Museveni ya kurenga yo tweet Muhoozi agenda against those tweeting avumiza kitaawe kati manobo naba ena ne propaganda lisima ya MKC ya mnebeko zibiti ya mwanane media zitani kwa promoting Muhoozi ekigendo achiridu dawa uliriza mu meeting ene wachitegede ka video yuke mbaza nyende mchigula roji nti omutu usi watu use kati avuli duwa ako waka mchinde mchibila mugwange liyabu Ethiopia mchivuga chiri waguru etiguli embera teri bulungi ku side ya abatuusi. Mugwange ya Somalia embera teri bulungi nnyo era bana batuusi. Mugwange ya South Sudan nabagaye kimu embera teri bulungi nnyo era bana batuusi. Ekonge ekiriyo kisaki negula teri mu mbera nnungi bana batuusi. Mugwange ya Rwanda bibafuga ne basula kutebuke kubanga bananyini nsi batandisa okugrupinga app kyekimu gwanga eya Burundi. Mu Uganda kenyini we twaba obubuda. We basitanyanga serwaje okota basinga nyini mwentanama. Basi, bawamba, bakola buli fujo lyo na nao vaga, na gata niso babu guma katiba gambie tutandise okuluzinga popularity. One, abantu batukoye. Two, bategedde febani njagala okwe kubira mungaro nokuba kubira mungaro mwena benzo kusiza okutegera nti Museveni musajja mutuusi mu Rwanda. Kino kitu temyaka nkaga plus nga bannabya bufuzi bonna abadde mu Uganda bulimu yagana okwogera amazima ga Museveni amannyage ensibuko ye obuvo bwe n'obuddo njaloba kubira mu ngalo nakwe kubira mu ngalo ne bannabya bufuzi mwena bavuddeyo okwambula Museveni okumutegeeza ati simu na Uganda please mukubire mu ngalo abasajja n'abakazi ba Henry Tumukunde bakiza besije kifefe bamugisha muntu banne bonna bonna bali bakimanyi bulungi nnyo Museveni musajja mutuusi omunyarwanda nga n'amannyago oli gino bagamanyi ndi eyo seri tiba habulwa rotaba isirwa. But nobody came out to expose Museveni until I myself came out and exposed him. Now wachimanyi nti enseba tegede nti siba na Uganda basajja batuusi mwe kubira ko mongalo kati bakitegede nti bakoyi yensonga lwaki mulagi oli omusajja omukulu gwe nalinoza nti ategera bulungi eita Dr. Ruhakana Rugunda bwavudde n'agamba nti balina okuleeta amendment mu constitution okukyusa nti abantu bana Uganda abalina obutuuze bw'ensi endala bakkirizibwe bafunire obutuuze bwa Uganda kina akizannya kubanga Muhoozi akawaire mu constitution si muzaali bwa Uganda nga kitaawe
Muhoozi sinzalo ya Uganda takirizi wakwesi mungu chifucho na ne Museveni butibwe chiri kabere jeti kabona basinko bunji kati bakitegedde tumazo bala bisasiba na Uganda unaba deba kula yefujo bakimanyi nti sawa yawe sigadde kakantu katono nnyo baina kola ki gye bali bagenda okuddukira Kongo kuteeka yense yawe ntukwatine sente zibo bazimbe enguudo ekiriyo kifumba mutuko bwachi ku yoyinza okutya n'okutya kyekiri Kongo ensi ya yebalemeredde kyokka nga bakwata sere baziteekayo for the first time njara kwebaza omusajja wadde simwagala wa opo yewa yeyita wa opposition omusajja oyo semujunganda ye member parliament avayo nayogera ensonga ezikwatagana ku basajja bano obuyaye bwabwe njara kwebaza omusajja gwe bayita lutambaguzi semakula avayo nayogera ensonga zino nga tazirumiye mu gomba njara kwebaza Robert Kyagulanyi senta mu president wango mulonde mu abasajja basatu mulwa nyomo balire ddala mukozo mulimo gwa amanyi nyo kula bisamu 7 nino kogera bintu byo nabya dabya dasirikide nze sola ko I can't thank myself or I can't congratulate myself kubanga badde ko to being it was my country it's a must that is my responsibility so but I had to congratulate these three people the elected president of Uganda Robert Kyagulanyi senta mu thank you very much to expose mu 7 honorable Tamaguzi Semakula thank you very much honorable Semujungana webale nyo ebigambo byoyogera kubanga you are one in a million so mabantu basatu njagaddo bebaza especially mu basatu mwebale nyo mbalire dana nyokolo mulimu ogo wokusposinga abantu bano kubanga tekibadde kyangu nyo ku myaka Museveni yabadde mu Uganda nga buli omu yasirika teri ayo ninga bonna bamanyi omusajja mu Nyarwanda simu na Uganda until we came out ekinonyesa sigamba nti nakasalwa nekibiri n'empiso nedda eriga bino byenge kubate yasula byogera ate byogera ng'ebiri gwe kiruma ne kikuluma ne kikujijira n'olyanga n'amatuga kubaluka n'inga achogedde mwana nyimbo bali ndala kati mutegedde bulungi wawe tutuse kati abasajja bali mu panic ekyabayishiza mu meeting ino kye kiruwa mu meeting ino nakura jo mu state house entebe ku saa 10 ku saa mukage ze misana meeting yawe de saa 10 meeting yali yabadde mu 7 kenyiri mu house kanyirugaba James Mugira David Sejusa Major General Mbadi Netu Mukunde. Chichi echabale te dokula meeting genu. Bachi tege dente wakani mchivya jita niso baunira. Baina kola batia. Baina kola kwekuza plani ya wadijina magamba. A planned world coup d'etat in Uganda. Kuwanga bachi manyi. Ndi ye system yokesa wano baunya. Na ye system wano zenji kubwa mpako. Walibako mezao plani ya kumeza nga bagala coup d'etat. Ne coup d'etat wakenda kosa system wili ya Muhoozi. Kujanga. Alumba kitawe nga ne media ne ba propagandists ba ene bagenda kole chinchi chimo ku supportinga ekitu kya Muhoozi then batekinge step ahead okusettinga ku Muhoozi atekinge over bale bakwate musibira mukwate bamuteke mu under house arrest bamuteke ejisozi obe watu le bana bamuteka nenga indirect Museveni yagenda kubanga afuge gwanga lino nga Muhoozi go webiragiro nga batukirize bintu bino yuna so mukitegere bulungi nyo the anything happens on social media nga chiri against Museveni nga Muhoozi yachikoze over enare nga bachikoze walwo planned kujibagezaako okuzza naye kino kyogera in advance temujja gikolayo so no mutegere bintu bino naye nga abantu bano bali backed by Muhammad Nsereko ne Frank Gashumba owe twingiri be bantu abali mu kintu kino okubanga basupporting ekikino wansi so mukitegere bulungi nnyo nti abasajja bali basa batalige decade.